okusaba kwanange kitalo nnyo famire katenge semakula banange kitalo nnyo tusaayiddwa nnyo okulaba ng'omuko abavuddeko naye nga webagambye nti mukama yaweera yajjawo bwebityo bye bitambula mu nsi muno nyabo oluusi njagala okukusasira naye nga nyala okukutegeeza kyate eseti gy'oyingiddemu erimu n'abalala singa babadde bakugambye nti bajjawo wali balabye naye njagala okukugamba ekigambo kimu nti weebale kujjanjaba weebale kukuuma ndagaano naye ate nywera ekimu kyokola weekwate katonda katonda ajja kukulaga kikyo teeka okukola abaana bankulu kyambadde tubasaba nga buganda bwetutuma mubeere n'empisa ennungi mubeere n'obuntu bulamu ensi eno yonna ezze wano omukulu yagambye nti fenna tetulina kakwatane na mukulu oyo abamu naye olw'ensonga ssemasonga namba 5 ssaabasajja Kabaka ziyatuwa zetutambulirako namba 5 egamba obumu n'okwegatta ekituleese wano mu Buganda bwe bumu era okuva edda nedda bwe tutambuliramu nakyo abaana ba mukulu kyambadde obumu obwo mubukwate ate mutunulire abantu bano nti mulina okugenda gye bali nabo nga bateekwa okubeera n'olwekyo nno emikwano gya mukulu mugirabe abagolugana mbalabe mugende nga gye bali nammwe mukusa olubimbi bannanga abantu ba Katonda mwenna njagala munsikirize ate mbagambe yona buno nze nkwanaganya emirimu gya Ssaabasajja Kabaka oba egya Buganda mu ssaza lino erya Kooki wano akubye engalo weebalimu era njagala obategeeza nti Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo abantu b'e Kooki atukozeemu omulimu omunene nnyo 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 mujjukira bulungi bye baatugema hepatitis B mujjukira bulungi jjo we twali tuli mu kolona n'alagira tugende twegemese abantu bali balaalidde naye beegemesa okufa obufi era nti anta mukye yasinga n'okwegemesa n'olwekyo fe atwagala nnyo yatuzimbira n'amayumba gemwawulira gebakwasa abalina obwetaavu mu ggombola ya Ssaabagabo tugenda kuzimba amayumba amalala 30 n'olwekyo bwe mulaba enkulaakulana ng'ejja mu kitundu bwe tuweebuuza obuuzo butavaamu genderawo kwatirawo bw'oba olina omuntu wo eyetaaga okuyamba bwe kitulina kwe tusosola Ssaabasajja Kabaka yeetasosola yes yeebalinyo era mu kaseera kano tulina puroguramu ezigenda mu maaso esooka tulina basare ebyaffe omukulu lubambulanga bw'agambye si byakulimba kubikkako tulina basare Muteesa University yatwadde basale 20 ez'abaana half basale omwana waba atwala kkoosi ya 5 gw'omuzadde owabiri mwemeka ebisigadde okujjako biribiri ebirala ebyokumukolako ebyo bibyo kubanga nawe olina okutwala oluki okuvunaanyizibwa ne batuwaayo basale 2 bagiwadde buli ssaza fulu basale omwana wabwe aba yasoma bulungi S6 genda ku ofiisi ya Ferumbugu ojjuze forms tukutwale ogende omwana waffe ne fulu basale oba agenda kusoma myaka 3 yonna bwereere gw'owaayo biri by'otegedde n'olwekyo tujja kulondamu abaana 2 naye 20 go hafu basale ekyo njagala kibategeeza n'ekyo tusoma mugiso ogwo fomu weziri mugende muzijjuze tulina omwami gwe bayita Nampala Nampala ye mukozi ow'enkalakkalira obwakabaka gwe baatuwa atuule Kooki ye Nampala ali wali mu ofiisi ya mugende muzijjuze musobole okugenda muki mu maaso Ssaabasajja Kabaka agenda kuzaalibwa nga 13 baatusabye olw'embeera nakinaki bagenda mu lubiri bajja kugendayo abantu abasaanidde era akkiriza okulabika eri Obuganda ate ffe ne batusaba mu masaza gaffe tukuze olunaku olwo naffe tugenda kulukuza tugenda kubabuulira wajje tugenda okutera okusalira endongo n'okulya keeke kubanga Ssaabasajja Kabaka akoze ki azaaliddwa abaana ba Nkobazambogo be batutaddemu omutwe n'ekyo togaana genda genda ubiriwo tikirina bulwadde genda obeerewo tukuze olunaku lwa Ssaabasajja Kabaka
Kakati ekirala AIDS banange AIDS mwali abantu be Kooki AIDS mwali Kabaka twagalanga tuli balamu tumuyambeko okutwala Buganda kuki kutikko